Genda mchalo lime oba commissioner busure wo. Right Honorable Mathias Mpuuga bamukute kunkona kuwa commissioner. Kakati no akasatiro mu National Unity Platform. Yonajyo sinzi denjega lukubu zako. Webali nyue webali dara kuvayo nukubile ntika dekaza fezo mzinzi zo mugundu. Okula chama nyinyi nyinyi dara kugamba. Muna subscribinga, sharinga, commentinga. Ugende kumitimba gano jafijo na. Oyongiro kubanga. Otugobera tukutuseko okufefeta okwa muzinzi okwa mugundu josinzide mwana wa mama mwana wa tata omulunja mpuliriza nawo agenda maso kubanga ogoberera wetuogerera akasatira akamanyi keyongedde wakati munda mukibiina ekimanyikiddwanga ekya National Unity Platform obekiyitibwa nopo mu bufunze nga kino kikulibwa senkulu Honorable Robert Chagurany Sentamu abangi gwe manyinga Bobi Wine basebe ne banyabo gwe tujide kumpewo nga tuchikakasiza nti ono bategezeza Honorable Mpuuga nti akwate enguguze asibe ave kuwa commissioner okusinzira ku kiwandiiko kye tufunyeko kopi nga bw'ogenda maaso okubanga okiraba ku screen yo gwampuliza n'awandaba kigamba nti statement on corruption and abuse of office. Nopu egamba nti mukawefuwe gwe tulimu owokulabisa obuli bw'enguzi oba okutanya omusimbi ogugenda maaso wali munda mu parliamentary ya Uganda basaba ne banyabo tukizudde nga waliwo n'abamu ku bakulembeze mu kibiina munda mu kibiina kyaffe abeetaba mu buli ake buno oba mu kuwutanya omusimbi gw'omuwi w'omusolo. Onagamba nti kino kibadde kimanyikiddwa nnyo mu kibiina ekya National Resistant Movement becha NRM wabula atesho nyamizo okubanga tukizuddenga n'abakulembeze baffe okuli Right Honorable Mathias Mpuuga n'abalala basatu bebamu kwabo abeetabye mu bwosobola okuyita okuwuttanya omusimbi Kyagulanyi agamba nti twakitegeddeko nga ow'ekitiibwa Mpuuga yaweereddwa ensimbi za kuno obukadde bitaano oba kyosobola okuyita 500 million Ugandan shillings mungeri etali mateka oba mungeri yetutakiriziganya nayo fenge kibiina norwecho wakati mulikiko olwatudde olunaku olweggulonga 28 olwokusatu okuwaako mukyabadde wali munda mu lukiiko bano bagenze maso okubanga bakka bakuyita okukunya bakunyakunya basajja bakulu bano era wano ow'ekitiibwa Mpuuga yagenze maso okubanga akkiriza nti kituufu yafuna omusimbi guno obukadde bitaano mbagirawo nga amaze okukikakasa nti yeetabye mu mbeera zino bamutegeezezza nti kyalina okukola mu kaseera kano kwe ku stepping down ku kifo ekyamuweebwa ekyoba komishona bwa paramenti mbagirawo kino nno kireeseewo akasatiro k'amaanyi era njagala okubuulira nti bukya ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga nsamba akwatibwa ku nkoona oba akyusibwa n'aggyibwa ku b'oludda oluvuganya gavumenti wabaddewo akasatiro k'amaanyi nnyo ne kusiba emitaafu n'obutakwatagana of course kino kireetawo akasatiro k'amaanyi wali munda mu kibiina ekya National Unity Platform kubanga Honorable Kyagulanyi yasembeddwako okulabikako mu lumbe lwa omugenzi lw'omwa akulira ekika ky'endiga kati omugenzi yafudde bambi nga munyiikaavu nnyo obanga yabadde munyiivu nnyo ndowooza ate obusungu obwalabisa ebubwako wali mu lumbe kwabadde kutabulotobula lwa nsonga ezifaanako bwe ziti of course kano kaseera kazibu ye lwaki tugenda kuleetera byonna tugenda kuleetera byonna kole ekintu kimu subscribe nga sharinga commentinga ogenda ku mitimbagano gyaffe gyonna www.kampalamediatv.com Facebook, Instagram, TikTok n'emitimbagano gyonna tuyongere okubanga tukuweereza yenzise Maganda Moses Swap lwa Kampala Media TV n'egyosinzidde.